Chana kuwa tenga chenyamiza, full figure ya vudio kwa exclusive interview mo na sharinga story ya yovlamu. Yada saba na Uganda nga babu nikiride nga bakuwa season na kuhumiti. Mabu ya vudio na tegeza, nti Muganda wenga ya mtu usaku gobuli samanyi, nga ini miaka msambu. Kwa video, kanka kuwe na oke la video. Blaga ngewe ya nkwata. Ya nkaka nenga ni muto, nunga ni muto. Kati nze njijukira nga nabanga kisota chimpita ko chiselera chisiki wechiti ali mufunda nnyo nnyo kali miaka ngembe kaga musanfu mukaga musanfu etano yankubaya yankwatena mu bikata na ngenze kusala ndagala nkuzeza ko side eno yita mali mirundi junior havudeo na leta bwino ku nsonga rachi big size bebe call teba mwade wa minister ataye balam ne bamuwa Atenga bebe kulwa mazebanga nga wedeza President Museveni kusani muhoozi. Kachibabu ulire mukama bebe kulu temugamba. Echamu jisizamu. Obutaba minister. Kachibabu ulire mukama. Temumugamba. Bibokusi. Muulide echagisiza mbebe kulo butafuna bwa minister muchiulide kachibabulire mukama bibokosi nga nkongede yoko ye former NTV presenter Farida Nakaziwengo no yekolere linya atena akasente kalina Nabidua konga fly sepaka Canada, however social media in-laws omugambo ne watandikira ddala ogusala nti ekyamujja mu Uganda ogende Canada si kuba nti agenze kola naye lwakuba nti ali depressed era nga abasajja bamubuze bino nno bingi ebadde bitambula ku Farida Nakaziwe okuva yalekulira NTV okusookera ddala abantu bayogera mbu Farida Nakaziwe ali lubuto bingi ebadde bitambula ku mukyalo ono nabagamba wano teriyo kito kyalinga bakazi nga kubeera na buli kimu nga tayina musajja Nakazi bwe tagenze kukola kukuba kyeyo agenze kunoonya waakaabira nga tewali amumanyi bomalowooza nti bw'ova e Uganda n'ogenda ebweru olw'okuba ogetinze disappointed abasajja bakubo Ate mu abadde babanja Pastor Bujingo Pentagoni njabasa we muli musoke musale alusazi kubanga Pastor Bujingo avudiyo n'atutegeeza nti n'akasendeka emu akatoola kala kateka mala mwongereka akalala amazima Ncheta agayo kusente. Nga tewali budde. Sigama tuwazirese. Bobo zirina wano. Ngosobola okuzimpa. Encha. Oba kuwoku. Ngoganti. Nja kuleta.